Okay, oli ku Ugandan lifestyle, webale kutugoberera katusubire muri bulungi nnyo mujye baleko je mukwasaganya nga bulijjo okubanga tubatuusaako buli kimu. Of course to meeting wali ku Facebook ne nyumba ka blaza mukimanyi mwe bali nnyo kubanga mujja ne mukikwasaganya nange wali kyamanyi. Onakuleggulo ennyonyi ekomyawo abaana oba abantu abadde stranded 12 officially zaatandise okubanga zikomawo mwe bali kusaba essaala. Era tujja kwebaza Calvin Kayanja okuza omulimu munene nnyo okubanga olwanira eddembe ly'abantu bali ebadde ba stranded okubya ekikopo n'oyambibwako n'omukulu Cedric Babu mutabani wa Francis Babu ayagala kwesimba wano mu Kampala Center, I think so. Mumulabiranga ddala basajja bwe omu kubabeerera mu Calvin bamuwa support ey'amaanyi. So omulango gwamwe baneegwanukuddwa airport yazeemu okkola. Naye ekyali ku special order abantu bagenda kudda. Government yatugambye abantu bagenda kudira mu branches every after 2 weeks tugenda kwa tukomyangawo nenga tugenda kwesebenja abantu 13 ka dividing abantu 24 we banagwerayo. So tukwate mpola mutukenga muri safe nagade kigasa ku papa arutukire mu lwadde obo kitegeera nole kikafune Calvin asoko kubanga opeko bya tugamba nokuongera okumanya what next. Calvin nkwaniriza. Hello. Kwaniriza sebo liku lifestyle. Jendi, ndaba bidabe. Mwema alikutuwa mukisa kuongera keri bantu. Munange mwema wa presidenti ba bantu. Kwe anza nyera tusima nyo. Okay. Calvin. Eso. Njagala utanikide ku straight. Ulofuta babude. Abantu babude kunsonga enteka teka yomulanga goba doku. Kumale banga okubanga government ya guano kunde. Kati olunaku lwegulo actually. Kansoko kwebaza. Yomwe na. Okay. Abada imirira na fe mustruggle ne okula bantu baganda bafe bakomeze bwaweka. Okay. Mbeba za mwena buli omu yena abadde ateka ketafali bakusharinga bakugamba muno bakola kicho nacho badde okola. Webale nnyo era tojjanga oku twebaza ne Mukama Katonda. Okay. Olw'okuba nti bino byonna yabisobozeseza okulaba nti baganda bafe kati batandise okomeze bwawo ewaka. Olunaku lw'eggulo nga 13 June 2020. Okay. Banche ya soka ya bana Uganda bisatu 300 ya tuuse kuchisawe batuuse bana Uganda bisatu okay era minister na nyonyola na gamba bajja kudiranga mu phases. Yes, bantu bisatu bagenda kwa bisatu okusinzira ku capacity ya fe nga Uganda chisawe cha fe tushobola ku accommodate nga bantu abo bonna mulundi gumu. Abana Uganda bali stranded bangi bali mu 2004 gavumenti bado mulundi gumu tesobola kubaha gabangi tebalina bagenda kusula. Okay, so ne basalawo badire mu phases abantu bisatu oluvanyola wiki 2 okay ere bantu bante bajja kuvayo ku kisawe zezo tents ze bazimba ku kisawe batukira ku kisawe. Okay. Batu kila kuchisawe, nane kuchisawe waliyo tents, katezo tents ze basula. Buli atuka kwa airport, teri kuva kuchisawe. Tava kuchisawe, basula mu tents ezo. Okumala wiki 2. Okumala wiki 2, buvala ongo dawa mwagulikuwa kemirangali. Nga mula munga dawaka. Ekitegeza gavumenti ya settings echo ngebala, wiki 2 zibazi kumala kutestinga. Kutestinga kuchisawe wenyini, tents zibazi zimba kuchisawe, natu wakene tusira ambula yo jezi, dine wifana ni. Okay. Nibade bitambula nyo ku social media yoko. Ochulira. Yesebo. So ndaba nga kino at least waliwo akalembereza. Esubi. Wadenga kijja kutwala mu obudde naye abantu bategere baganda bafe nti embeera gye tulimu sinyangu eri buli omu. Ekirwadde kino government ekitangira nyo okulaba nti kituuka mu bantu. So we beetaddewo measures ezo. Tetusiima busiimi nti kale gwegumiikiriza yonna gy'oli bajja kutuuka kerejjawo. Kati wano wenjagala okumanyira ebibuzo bino wammanga abaana bujo babimbuuza ne nga abapulezidenti ajja kujja lumu ku mukutu mbimubuuze. Ekisooka, abaana be Omani baŋŋamba tebalina consulate yadde embassy. Bakoze batya okwekuŋŋaanya? Okay, kati abaana abo twabalegisitalinga kubanga abaana ba Omani wadde gye bali bavunaanyizibwako gavumenti ye Saudi Arabia. Embassy yaffe ye Saudi Arabia. Era awo wetwatera mu nnyo omuliro embassies ziregisitalinga abantu. Abantu be boogerako olwaleero 12 mu bisatu. Bubina. Be bana bana Uganda mu bisatu mu 9 mu 2.
bana Uganda bivogira ka bali stranded abetaka okuda ona abantu bali gestalinga jukira so twaga yanire nyone tuandikira ne president tumugamba bana Uganda bali stranded contract za kwako abantu bali ma hoteli bagenda ku visit visas bagala kuda ona balala balwadde so government neragira embassies zili gestalinga abantu buyomwe bali emma bubo bado ongoberera bulungi nyo ku Malawi nagamba abana bonna nti buli ali eyo ngoli stranded registeringa kati nti kata obuzibu bwabo bumanyi okugenda okusindika ebintu tebakikola aha soko ulire abana wadde ne wankubadde bibi ebina byewandiisa neze message zenfunye nyingi nyonga abana bangamba tebanne wandiisa bambuza ima tukoze tuyatugenda ko wandisiza awa labayo abana tebewandiisa kitufu amanyi abantu balwawo okwenyigira mu kintu okyula bana abantu bebeyogera ko bebo kabe wandisa neko wambala ne tuwandikira embassy ya Saudi Arabia ne tujigamba abantu tebanne wandisa bonna tusaba mubongereyo okasasera bakongera embassy yalabe barua ya fe na kati tetu anukulanga kuwanga tuwaba nyonyola netuba nyonyola ne system zebatekawo nti abantu abali stranded nga abaana bagenda okukola mu mayumba g'abawarabu bino tebabimanye ebyokujuza ku online okuwandika email mutekewe namba ya WhatsApp chap ngoli aweereza details ze nemubanga mulimurigestalingangamwe ebyo netubibanyonyola mu bbaluwa gye twabaweereza era netubasaba okulaba nti bongerayo registration tibongereya system eri ya mwezi mulamba kuba abantu bangi tebali aweya jukira tebakubabula kati mbuza abaana batana bakwewandiisa abangi ennyata abaana bali bubi ennaku zino Calvin mwana balina ebizibu bingi ennaku zino abaana batana bakwewandiisa bagenda kwewandiisizaawa abaana batana bakwewandiisa bakole batya ko babimbuuza ffe kye tukola kyakubawandiisa naye ya gavumenti nti ffe tukyayongera okunyigiriza gavumenti okulaba nti edda mwewandiise bana Uganda kuba ennamba gye balina ntono abantu tebaba wabudde bumala baligestalinga abantu ennaku ssatu zokka kati oligestalinga abantu ennaku ssatu abantu abali mu mawanga ag'enjawulo nga twati tebakola tebakuba na bulango singa bagaye kuba abannayuganda baalwawo okukimanya jukira abaana abamu bajja ku masimu weekend ng'okoze okoze ekiwandiika ennaku ssatu ng'okikoze ku mande ku lwokusatu kwekikoma kati anajja ku weekend asange nga ebintu biweddeko nkufuna so kyetwongera ffe tujja kwongera okunyigiriza gavumenti okulaba nti badda mu baligestalingiwe naye emma waliwo ekizibu kibi ekiriwo nti kati eriyo abaana bamazeeko contract essaawa eno oba bazimazeeko omwezi guno nga ministries of labor mu nsi zaabwe tezikola jjukira omwana oyo okufuluma okudda eno ayina kyebayi ayina okuba ne exit permit kati ekifulumya exit permit ye ministry of labor mu mawanga ge balimu tezikola era omuntu oyo tasobola kudda webunafu obuliwo kati webunafu obuliwo naye waliwo abaana abasangibwanga ne exit permit ezo bazirina bo abaana abo bakimanyi nga bo baali babakingira ne ticket wabula n'atabuuka bubuusi eriyo abaana basangiddwa obedde nga bali ku deportation centers abo be bantu abagenda okusookebwako okuvaayo naye omuntu eyamalako contract oba alwadde mu periodi eno kati waliwo abalala bambuuza olina ngeri gy'ogenda kudda kuba immigration yewammwe tekola oliwo ate alina okugenda sayininge out kati waliwo obuzibu obulala abaana bangamba nti baganyaga babosi baabwe gundi muntenze nzire waka babosi batebabafuddeeko abo tubakoze tutya babosi baabwe babosi tebabitegeera bosi omugamba Uganda airport baagigudde bosi akanya kwoza airport sinzi gule ati ebyo byonna obiraba bunafu bw'embase butya ezaffe nti bweba ewandiisa ekipapula ewandiikira ffe bana Uganda tewandiikira bakama baabo baana nawo ate nga be bavunaanyizibwako be balina okutegeera ensonga eyo omwana ne bw'ategeera atya nti embase oba airport nzigule teyeyinaako buyinza kwetwala kitegeera bulungi alina okumukolera ku buli mu kimu kyonna n'okumukkiriza ye mukamawe bino bye
fena tuwa viteka munti wa wandikileba bose namba za wabazirina uwa uli omuai no mkuzo muna Uganda kukontwa kitie kubake namba baba weleza emails ne messages okay Chuo chetu asabem basi, vinduwe vize mufumo wejo, siku wani kabibapula, neba tutela kumidia, fene tubila vangaba na Uganda, inga vangaba kuna njizi wakaba inabanyina, fepote vategete, iranga buba yao, tebama inti waruone chitambula. Kwa kati? Chuo asabem basi, eweleza vangu wako messages, direct kubanga contacts, ina zile enda kukubanga vangu wako wakula mayumba gabi. Ine kile mchipo ezili, kukubanga vangu wako kubanga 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 vangu Zababa notify ni, inaba zue orders, zitengezewa kama baba, vana, basta contact, chiri wo, na bia vantua kureba ino kutika. Kakati, achatu chita gende, walwe songe mnyaga tungaleo na yu. Inama gana weja jikubuza, ina kuzina abana, okuona hunanga kuhunji. Abana basali ya magezi, chikuwa abana, badi, mpuri la abana, bate memida anga, tosa kuziwa nwa kwa tufunye mutumine boxe. Kwa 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 Okay. Abanjenga akwatamu kubaye nakuzino kubanja kwa leso obuzi babale basula senti eh abana tebasula kwa briefly na newe babanja tebaina senti tuba lide standing aba banja kwibwana aba atadde tadde basasule ese zozonanga tuli reporting eri embadde kubanga eri abana basanti kwanga babana kubanya chemeka roso baiti div ngoli ali abanje miezi kama kati covid yakamala we Je miezi munana jonna abanja. Kati jo munana uli ali abanja mukaja covid ya zika tali mu mwenda. So abo bona fe tuba lije tanya ne tuba ku mirizo butafanya kuba kuli abanja za kuje. Buli abanja mugonga kuvayo. Mugonga kuvayo to tamukwa tagana na bakamba abo kuba kati ngoba muri kutwa. Network. Kufuru manju. Calvin nkutadde. Kalvini, mkutade. Kali, au yabade Calvin Kayanja, mumuli de. Chenzo baga chishi mwebe de demu, ya. Baba gambi okubanja mkendeze kuni wankubade, mwagala sente, na ye munange mbela uluwa munzi bu business, cha tambula bulungi, general nsiyo na, mbeji tambula bulungi. So, okubanja abasingo buzimbufu nyo na okubanti, mwanjiza baka mwaba mwesente. Kati gubli gubanja, ne gubanja ne mnyivu, tani adechi kumi kati Ani agendo kulabili ya mune so, awambili kubwa esizo kubanga weva, mubanje chitono, na ume mulabe kubanga na wadu mtemaina senta wala bubwe mbio, Calvin ni mwato kubangambi na ye, mugeze kwa kukumina mkumanya, muneme kubeda ku social media kulaba wanyoni, kwa mbeme kubizeje mulina, omuntu omukulu beda na kutumena kusindika email, message email, baba gamba sindika email zokwe wandisa bia balema, so, obude woko sango ni mkulaba wanyoni, poni, mkuzina azino obuzina wa tiktoko, Bukoze se, oigemi tuyo ni mwa makuru. Mbiba gamantu ina online registration, umanye chokola. Bale mifu gamantu ya desi manyanga,
bawandika bati online ba registeringa bati via email ngota maso. That's the problem mundi. Abasinga ekibalemesezo okwewandiisa n'okufollowing ebintu bino mubeera kuli kulaba busterasibwa bwaffe, mubeera kulaba bintu bya buseegu, okitegeera. Mudda kuli kuwemulaba nammwe na kuzina mazina ga Facebook na TikTok. Olinalemu okumanya nti olina otwala time yo n'osoma email webagiwandiika note kumanya email nga gibagicomposinga munokola ebintu bana ebitegeera. So, you know, mwebereremu. Muleme kutubuza nga ebibuzo bingi of course. Olina kubuza ekibuzo naye channel linaludi. Beera kuyita ndi searching. Bajja ku ebintu nobiwangayo. Biteekemu babimanyi buza ffe tumanya tutya. Biteeke time n'osoma. Naye kati mudda mukuzina mazina ga TikTok. Kale, nze bwasu Emmanuel.